الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وصية أوبا كرامو كراميرا كروري لا كتجيزا إلي أبازدي أبا غروة. الله سبحانه وتعالى أتويسا وروك فنا أبانا بتوينا إيرادنا فتواي تواروك جاموسي منو tumwebaze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala fukuja munsi muno obutabeera mwabo abatajja ate Allah subhanahu wa ta'ala tuongere okumwebaza eri abazadde abazaddeko mwana ayita wala musisitimu zonna okuviira ddala kuwasa okusobola okubeeranga mukyalo omulese mu nju oyise mu makubo ge tuyitamu okufuna abaana n'ofunyisa omukyalo olubuto oba omukyala n'afuna olubuto byonna byonna byengera birimu obulumi bulimu buli kyonna kyonna ekyetaagisa obugumiikiriza singa Allah subhanahu wataala aba akikuyisizaamu lwaliro omukyala afuna olubuto n'alutandika okuva mu ntandikwa nga lumutawaanya mpaka lwazaala omwami yonna gyabadde tamanyi nti omukyala oli yamuterekamu ekitonde n'awangaala n'ekitonde ekyo naye nga mwami yekimusaamu kyana atuuka okubeera nga azaala ekitonde ekyo ne kijja nga mwana mulenzi oba oli awo ng'akufaanana naawe taata gwe kenyini nyini olunaku lw'okumuzaala ne wabeerawo essanyu eddene ennyo ne wabeerawo okujaganya eri maama wadde nga waddewo amaziga mu kumuzaala kubanga kaseera kaba kanene nnyo Mariyamu yakagambiramu nti lumittu kabula haatha wakuntu nasiya mansiya nti singa neefiiridde olw'obulumi buno ne mbeera ekyerabirwa mu byerabirwa kabeera akaseera akazibu omuzadde kayitamu okufuna omwana daba bwemumutegekera obugoye n'omutuuma erinnya mmanya amalungi kabe kasinge n'akiika n'ogimukolera n'otandika okulera ekitonde kya Allah subhanahu wataala kyakuwadde mu bulungi waliwo olwaleero ekigambo ekiriwo n'ebibuuzo ebibuuzibwa ebiyitingana mu bantu seeka nsobola okuzaala okw'omwana ye era bikulwaki omwana by'aba akoze mu muzaalukuke babitiibwa abampuliriza abalungi ekigambo kuzaalukuka mwana simanyi nawe kitegeeza okuzaalukuka omwana kyo kitegeeza kumuzaayo mu lubuto naye nga wamuleeta mu nsi kisoboka okuzaayo gwe wazaala omuzeeyo mu lubuto byebimu ku Allah subhanahu wataala ebiraga obukulu bwe min ayati kufulumya muntu okuva mu lubuto lwa nnyina ne watabaawo sisitimu yonna yonna wadde tekinologi esobola muzaayo kituli okuzanyirako olwaleero okuzaalukuka omwana okumuzaalukuka twalifunyeyo ekigambo ekirala kye tukozesa naye kubanga okumuzaayo mu lubuto naye wabanga wamuzaala n'omussa mu nsi n'omanya nti gwe taata we ono ye maama we kigambo kuzaalukuka tukikendeereze ddala oba oli awo tukigirewo ddala embeera yonna Allah subhanahu wataala gy'aba atugezesezza wakati waffe n'abaana baffe muleme kubaamu kigambo kuzaalukuka kubanga tekisoboka mwana asigalawo n'ebikolwa by'oba oli kuviirako kugamba nti muzaalukuke bisobola okukyuka ate oyinza okubeera nga oli omu kubaali ensonga ebikulu ebyokukola ki okubaawo kiyinza okuba nga gweka nyininyini tarbiya enyininyini endera giwaliraramu omwana okuva mu buto nga si nnungi emuleetedde okufaanana nga bw'afaana otuuka okugamba nti muzaalo okusinga akuze kitera okubeerawo era nga kingi nnyo omuzadde netugayaliira abaana baffe mu mbeera efaana bwetyo eyinza okubeera nga mbeera wafuna ekyengera n'otamanya nti kyengera kyetaaga okusabirwa ng'abaatukulembera baakisabiranga nga tebannakifuna rabbi habli ayi allah nkusaba ongabirire mubona ongabirira mubeeremu zuriyatan tayiba olulyo olulungi naye nga tonnamufuna obanga ekyo oyinza okuba nga wakigeyalira gwe kenyini nyini n'obanga tewakikola n'otuuka ekiseera n'ogamba omwana muzaalukuse
abebitibu mwana azaru kutua gozaru kuse tagenda kuchusa mawaliduhu obuzari we eyamuza langa tata Muhammadi asigala ku Muhammadi ila kiyami saa paka kufakwe wabanga Fatima imama we agenda kusigala ngira yachi ya mzala idhan chiteke dokula chi tuongero kulongosa endira y'abaana bafaleme kubanga batuuka ekiseera ekitwera nga tuvaamu statement y'omuzaalukuka ekyokubiri tusabire Allah subhanahu wataala fi hin wal akhar mubiseera n'ebirala Allah subhanahu wataala abatufuulire kurata ayunin abatutebenkeza abatasobola kutuviira mu bigambo bigamba nti omwana muzaalukuse kubanga wallahi okuzaalukusa omwana gwaba maama gwamala naye emyezi mwenda mu lubuto wafisaluhu fi amain n'omulabirira nam emyaka ebiri emizibu Allah yagiyita ebiri kubanga gye gisinga okubeeramu girimu obuzibu okulwala okumutegeererawo embeera zonna enjala bwemuluma gw'omutegeererawo bwabanga mulwadde gw'omutegeererawo sanga omuzadde ng'akutta omwana amutunuulidde amusoma mbeera nti bw'aba alwadde afuta atunula atya bw'aba nga akkusa atunula atya bw'aba ayagala kwebaka atunula atya omuzadde okimusangamu naye gwe walabirirwa mu mbeera efaana bwetyo n'otuuka ekiseera n'ogamba nti omuzaalu kuseera aibun kamogo abaana baffe tusabe Allah subhanahu wataala abatuwe era nga bwe tubalabirira mu mbeera gy'abatuwaddemu era tubeerenga tuva mu nsi bafuuke auladan salihin abaana abalongoofu yadu lana abatusabira naye kyogamba nti omwana muzaalukuse abadan wakitiibwa Allah subhanahu wataala agamba ada abdullahi min ashaitaani rajim bisimillahi rahmani rahim la uqsim bihatha albalad wa anta hillun bihatha albalad wa walidin wama walada Allah subhanahu wataala alayira omuzadde nekyakola ki nekyazaala ma aqsamahu llahu azim Allah subhanahu wataala kyaba alayidde kiba kiki kiba kinene bw'abanga alayidde omuzadde nekyazadde bimaana omuzadde si wakuzanyirwako nekyazadde si kyakuzanyirwako mbakubiriza lian okulima kulimako tukulima abaana baffe ne babeera nga ate tumaze obbakulima ne babeera ababi gye tuli ate ne tubazaalukuka kigambo kibi nnyo ku ekyo Allah kye yalayirako tufune engeri yonna etutebenkeza n'abaana baffe okusobola okubeera nga tuwangaala nabo empangaala etajja kubeera nga ebakulimya ayaluse munywi wa njaga munywi wa mwenge beera nga tokutukana kusaba Allah subhanahu wataala la taknatu min rahmatillah temukutukana kusaba nakusaasa kwa Allah subhanahu wataala omwana oyo asobola okubeera nga atereera n'abeera omuntu mulamu kasita oba nga ofuddeyo kubanga kamu bameka be tulaba nga baali boonoonefu nababeera abalongoofu ku nkomerero naye tusuubira nti ekyokumukulimira n'okubeera nga omugoba n'omuzaalukuka nti kikula nja kusembyayo ekyafaayo kya Nuhu alaihi salaamu eyayina omwana nga si mulongoofu naye olw'okuba nti Nuhu yamanya nti zadde lye yalizaala tasobola divaamu era terigenda kufunayo omuzadde mulala Nuhu alaajana ng'amaze okusaba Allah subhanahu wataala enkuba ejje amataba gazze ayita omwana we wadde nga mwonoonefu agamba nti guni n'agamba omwana wange erkab maana webagale naffe omwana agaana ayongere mugamba nti la asma alyawma min amri llah olwaleero teri kuwona ku kiragiro kya Allah subhanahu wataala teri awona omwana agaana amugamba nti saawi ila jabalin yasimuni min alma nze nja kwerinyira olusozi amazzi tegajja kuntuukako babitiibwa Nuhu yali badde kyakulabirako oyo omwana we yayonooneka mpaka ku nkomeyo n'asigala ng'amwagala era amusembeza mpaka Allah subhanahu wataala yamala mugamba nti innahu amalun ghairu saalih nti oyo omwana emirimu egitali miki mirungi muveeko naye ng'amaze kufunako oda kuva wa Allah
babitibwa abaana baffe tubasembeze tubasabira Allah subhanahu wataala abalongoose kubanga bibumba byaffe musaayi gwaffe teri agenda kubeera nga akukulongoosiza ne bwanaayonoona yonna gyanaayonoona ajja kusigala nga ayonoonera mu linnya lyo nga ggwe taata we nga ggwe maama we ate bw'anaabeera nga gy'alinga mulungi ajja kusigala nga akuweesa ekitiibwa وبارك الله فيكم صلى الله سبحانه وتعالى تلونغو سيزابانا وفي تلين أبو أبداً إبانغا لنا لنا أتوى تواتف دمبرا موينسي بس غالين غابة سبيدا نغان نبي محمد صلى الله عليه وسلم ويا غامبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.